Chiri kitya muli ready? Tulina akayimba bakayita Amarede bakayita Amarede. Era gwe yakawandiise. Ayakawandiise bamuyita Song Boss. Song Boss. Yeah. Igwe gusoso kuwandikira oba inayo bulala bwe yali akuwandikiddeko. Nedda. Tulina obuyimba bungi naye. Yeah. Okay, so tulina Amarede. Amarede. Ke kapya. Kamba wa kapera. Linda mukatono nnyo. Omanyi olina bungi obulungi. Kaakati nga tonna batuwa kapyako. Soko tuwe Gravity omutujja akayimba ke mwina pena. Mwina akayimba kapena. Wetwogere essaawa eno Gravity omutujju ali Lugogo. Era akoze ensasagge ennene nnyo mu kibuga wakati awo. Ali mu kuduyisaamu drive paka wanatukira Lugogo ku press conference. Bwe tuva wano wetulaga si bwe kiri. Ne ku show ya Gravity ogenda kubeerayo. Mutuwe pena. Bannange abagala omupiira. Arsenal Man U chi mujja munyumirwe pena kololo nako mwali mutegeeza yes bali mupiira wobo gisobola gikube wobo gisobola gikube daya wobo gisobola gikube wobo gisobola gikube mami yasibye mere mu ndagala mubiri nga gusansagala ntonolola bikonjagala anti omulimo nkola gwasagala queen yasibye mere mu ndagala mubiri nga gusansagala tunulala bikanjagala pena ke kayimba ko pena pena njagala nkukube zipena gwe pena Gravity ndi fani wenyo mwagala nnyo management yange najigamba njagala kuyimbako ne Gravity omutujju so bwayimba ebijanjalo nayimba embaga ya Amina okweganga enyimba zikunyumira neba nange oyo omusajja ebijanjalo tomanyi bijanjalo mbimanyi era nange beans mbimanyi era babiri bimane bijimuka tubimanyi bulungi nnyo akayimba nno ke kano katuse tukafunemu eddakiika ntono nyale tudde ne kali akapya kayina ka Amarede Woboji sobola jikube Woboji sobola jikube sebo Woboji sobola jikube Woboji sobola jikube sebo Yasibye mere mundagala mubiri nga gusansagala tunulala bikanjagala anti omulimu akola gwasagala yasibye mere mundagala mubiri nga gusansagala tunulala bikanjagala pena pena jagala nkukube zipena pena yange pena tosobola giremesa genda munda pena pena jagala nkukube zipena pena yange pena tosobola giremesa genda munda njikube mukasonda njikube mukasonda njikube mu busonda njikube mu busonda amisa yenze gwe bayita twale mu kisabwe wobanga oli ready fe tukuba tachi paka ngoli steady gwe tukuba jimu tubeera steady tukuba muziki gwe show ne mu bulamu I live like a don ne mukwatako simultaneously you're done mancho kirako bibye ne queen gwe queen otutavukidde longo girina ani inspiration mu bayimbi betulina Uganda bogamba nti mu butuufu abwemba ntunulatunulamu omuyimbi gundi ne gundi nze bankolera oba bwe nali ntandika mu butuufu nabatunuuliranga be baliwa betuyinza okukeberakokko abayimbi bangi nnyo naye era kamenyemenyemuko menyayo nga bana njagala nnyo Shiba Kalungi awo Sindi Sanyu obagasse babiri Bafana ziza Bafana tabu ne Gravity mwagala ne Gravity waliwo n'omuyimbi omulala ne Jack Chandro weewawo era kati ndava category yo bw'oba akuzzako collaboration because the new song we have si collaboration it's a solo so bw'oba akuzzako collaboration tusuubire yo abayimbi aba nga baliwa bannange ekyo sijja kyogera omanyi lwaki njagala ebeere surprise bannange ejja kuba aya tujja kujja wano tukomewo tubabuulire mulabe omuyimbi oyo gwenyimbye naye mullo naye nga mu pipeline mulimu mukyala mulimu mwami
oba mwami oba mukyala nange ndi confused simanyi. Kale, so let's talk about the new song we have. Abantu banjulira oluyimba luno olupya Retino Ama Ready. Twali tulukubye kale tubadde tulukuba naye kati engeri gy'ozze nga gwe nannyini luyimba yesaawa lusumululo olubawe obagambe balusabe byonna bibagambe. Yo kati kebitandise mugenda wulira obuganga buli mulasi tukikumeke kibanga mujja kugizina eno siba bagamba uwoyo funawo siba makanda amarede mulistede tukikube kiri kitya tukikube yo oluyimba lupya abaluyita amarede luli buli wamu ku YouTube, Facebook, buli wamu oluyimba olwo we luli mu lusaba oluyimba lwange bannange. Okozesa manya ki on your platforms? Nkozesa Queen Smile Music. Queen ogiwandiika otya? QUIN then smile okusmilinga kwa bulijjo. Leero luno nange akayimba ako mukasabe wano ku BBS bakuba obuyimba bwange mu busabe obuyimba obwo amarede bugamba banaye bakube akayimba ka Queen Smile konna dana tagenda gaana na problem ate kasitoyogedde Queen Smile tuwa akayimba ka amarede tukangemu ku bantu ate wette tudde Queen Smile. Attend on the beat. Waita yakoze kulya repeat bigesa mu repeat kanoka kuba club banga muli aline mugongoli wakumenyeka mu Uganda songo boss you are murder. I'm ready. Muli steady tuchikube muli steady ready set tuchikube. I'm ready. Muli steady tuchikube muli steady ready set tuchikube. I'm a fresher than a fresh hear me. Dance on nobody can you go stopping now. Number one you got dance salami I mean a dance on a dance all me njegereza zibye zikutude pata owulire kigomoli na kuzina oyo mukonyeko dayana muzongemu Wamise jigo BBS bagenda wulira obuganga uli mulasi tukikumeke kibanga mujja kugizina eno kyensiba bagamba woyo kiri kitya ayayaya listen I'm ready mulistede tukikube mulistede ready sede tukikube katubateke kakalilo dansa moving munyigo ku munyigo Diana cheating ebyo bibozi bya mizigo gwe kola sento wone scandal so me sing say wine your body going you went to the top no fact no bad we are anilule we mash up the place whoa tubasomere oba tubaleke ngofunye muzilye muneba bad hey bamuyise Queen Smile BBS refaina yafe ankwebaza kyatwe kumideko ena ekiri kitya akayimba keko akapya kuva mu Codebase ke bayita Amarede mu Codebase tuyinayo bani abalala Codebase tulinayo muyimbi omulala bamuyita Noella muli babiri mweka yes Noella ali atya by the way Noella akwagala nya nze singa omwagala ate nudde n'okumulaba Akiki ne Derek ate awamu nawe kati mbatumye mumekeshuwa mumundabira mekeshuwa ajja kuba mwina akayimba kapyera ka Noella sikyawalira jontwala nze sikyawalira ke kayimba kapya ate aka Noella ke kakapya akange bakayita Amarede Noella sikyawalira weewaawo mwebalo tuwa endongo aba Codebase Entertainment kati akatalekeka kuba ebibuuzo ebimu ku ebyo ono yagambye nti ye let me read here katono nnyo ono agambye nti Trevor Simbwa this is on Facebook n'agamba nti ye ngaatukubye endongo I think ayagadde tegeeza agifabba kudde webale nnyo Travis webalire ddala ono bamuyise Ketrake n'agamba nti webale okuweereza Queen mutulabire naye
ani eyamusiima. Then Deno ye agambye nti kwendi nnyo weebala okuweereza, yagamba nti mbatumiddeko n'asaba akayimba konna okuva ewa Olisha. Ono n'agamba nti ye Steve weebale nnyo okuweereza mukwano, omuyimbi mumundabire alabise bulungi. Lazia yagambye bw'ati nti weebala okuweereza, ataddeko kifaananyi ekya posta gye twataddeyo, n'agamba nti yeebale okulabika obulungi. Abasinga basiima naye kuliko wano ebibuuzo ndooza nga by'abantu basatu, omuli Kidde, omuli Ronald, omuli Betty, ne bagamba nti eyakusiima yaliwa, ekigambo bifaanaganya kye babuuza. Naye bannange abafaani bo baagala okumanya, are you taken, are you married, are you single? Ekisookera ddala siri taken, ndi single. Go slow. Queen twale eri. Ndi single. Bannange kasooke mbawo endongo, mbawo music. Music gwe twetaaga saawa zino, omusajja njabba mulaga anytime. So teriyo baana bakusumbuweeyo abaje ne bagaa Queen tukoze tutya. Era babeerangayo naye obudde tetulina obwo. Ate ng'otugambye nti amarede. Naye obuyimba bwange mubwagale, obuyimba mubunoonyeeko. Akatale ke kabantu mwe mbaagala nnyo. BBSN ekoze omulimu ekuba ennyimba zaffe, kati mbasaba musaba obuyimba bwange. Amarede waali kayimba kapya, naffe tutuuke ku ntiiko. Mukitegeera? Musaba obuyimba bwange. Obuyimba bwange buli wamu ku social media platforms zange, nkozesa Queen Smile Music. Bambi mugendeyo mulabe ebipya nina bingi. Banaye mbasuuza sigenda baswaza. Queen Smile ayogedde. Weewaawo. Ivan kenkolerayo kimu kipaningamu kamera eyo katono nnyo. Giramu bweti kamera eyo etunule wali bweti. Giramu kati ni kamera eyo mukwezo. Etunule wali giramu bwoti kamera etuleko wali eri. Saagala beekwasa. Omanyi bo balina omuze oguwerekera. Nga tebagala kubeeramu. Sebo balina omuze oguwerekera naye ekino batulamu ekyolwaleero. Leero kibatuddemu ddala. Leero kibatuddemu. Kaakati batubuulire. Asmilinze nga Queen Smile. Yaani? Oyo manager Kick. Manager Kick, omukulu addako yaani? Ye manager Derek. The one and only. Akiki abantu babubireko vote. Yo manager wa Akiki oli ye manager Derek. Manager Derek. Aba Codebase Entertainment. Codebase Entertainment kuntiko bana bekwasa nti abayimbi okayi balina otunula mu kamera. Tubalina leero. Waaye leero kibatuddemu mullo. Kale weewaawo tetugenda kubanga tusuka olunaku lwaleero okujja Queen ng'olina gw'oyagala otumira mu seconds nga bbiri. Naye bannange ddala lwaki sikwebaza okumpa omukisa guno. Weewaawo. Banaye Mukama akikuwe kyonna kyoyagala. Akikubalire kubanga tekisangika. Abantu bange mwenna kwe muli mbagala nnyo. Banaye musaba obuyimba abewaka mwenna mmanyi mundaba. Naye nga ndabise ntya leero. Linda ko gwe muto gwe mukulu. Nze mukulu. Gwe mukulu oyina abato balinga bameka. Bangi nnyo. Ne kwebali leero bakulaba. Kwebali bali waka bali mu holiday. So banaye mbagala nnyo abewaka mwenna. Nankola wa Kampala banaye supporting abayimbi abato naffe tutuuke tubeere nga abo abayimbi abanene be bagamba oli so banaye mbasaba buwagizi munjagale Queen Smile ayogedde da female general bannange ali ku female general nga teke ekirala mubeere bulungi ffe tubasiibudde mwera basabasajja kabaka oyo mukondeko ndoli mugambeko wamise jigo kiri kitya ewagiddwa Zula's Chicken eriwandegeya Zula's Chicken yesinga okufumba enkoko wano yo oli enkoko n'owulira ddala ng'olidde enkoko tumya olusaniya lwa Zula's Chicken nga kuliko